Encha ya leero abakristo ab'enzikiriza ey'abalokole bakedde kweyiwa ku kkanisa ya Victory Church mu Ndeeba okwetaba kusaba kwa ssekukkulu okusobola okwebaza Omukama olw'ebirungi by'abakoledde. Okusaba nga tekunnatandika, bano basoose kubasomera obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II, nga buno bubasomeddwa omwami wa Kabaka ow'omuluka gwa Ndeeba Mawuya Yiga. Mubeere omusingi omunaabasobozesa okuyingira mu mwaka omupya, nga tumanyi etuva byetulaga. Ekitukoze ye kwenteekateeka okukola byabulumi bwa Buganda n'Ebibanda. Mbeereko no nga wakati mu kutendereza olw'okutuuka ku mazaalibwa g'omwana wa Katonda, omusumba w'ekkanisa eno Bishop Joseph Sserwadda yeebazizza Obwakabaka bw'omukwano bwe bwongedde okulaga abantu n'okubagatta awamu. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, abakulembeze ab'ensikira yonna gye bali, ne famiriz zaabwe, endyo ennangira n'okubayozaayoza okutuuka ku lunaku. Omusumba Sserwadda asinzidde wano n'avumirira obuli bw'enguzi obweyongedde okufumbekera mu bakozi ba gavumenti awatali abakuba ku mukono. Abatukulembera babbi naddala ba minisita abo bo bakitutte wala bakwatiddwa mu misango egy'ekisiru ddala. Tulaga amabaati ge babba, bakwatiddwa mu kubba ettaka n'ebirala. Mu ngeri y'emu alaze obwennyamivu olw'ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu naddala obutabanguko mu maka. Tebamanyi kubeerawo mu mirembe. Tetukiyigirizibwanga, buli kintu ffe tukikolera mu kukirwanyisa nga tutera okugamba tukuba engatto eddagala, tukuba engoma, tukuba gita, tetulina kitutakuba. So kiri mu njogera yaffe na mu nkola yaffe ebintu okubikwasa amaanyi. Ono era ayogedde ne ku muze ogw'ebikolwa eby'obufumbo bw'ekivve n'asaba abantu nti baleme kulowooza nti gavumenti yokka y'erina okubirwanyisa, wabula batunuulire ssemateeka w'eggwanga ky'agamba. Ssemateeka wa Uganda yagaana ebisiyaga. So omuntu yenna ayagala okubiziyiza eyo gy'ateeka okugenda, ateeka okukola enkuŋŋaana eziwera ne bannayuganda bali abantu ba bulijjo. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze.